Genda ne tumpikinga naye esaawa zino zetuogererako omuntu gwenyinza okukulembeza Katonda nenzizaako Aisha. Aisha akoze party nene nnyo. Sente zaataddemu, data gwataddemu, obudde bwataddemu. Aisha ye mukyala owa Kadama's Voice Facebook page. Omukyala oyo nkiddamu nti ye mukyala eyasooka okumpa story ya Nmitala. Era broadcast etwasooka okukola yava ku ye. Yajimpa very early in the morning hours. We linked up. Netu pushing a story n'okuva gye yava. Okutuuka wetu se mukyala wa mita. Zimanyiwa Kadama's Voice. Naye twebaza Aisha kubanga kino ekintu kyakoze. We never expected this. Nti Nmitala alideka Uganda netukulabako okumala emyaka musanvu. Irusiru, totegera. Oyinza otya walina omwana omuganyi n'okumugaana oba kati yasobola okugenda okukola. Nze tebinkwatako simanyi na Nmitala gy'ali. Ye yennyini nga yayogera ku simu n'essimu n'agiggyako. Oyo ayitibwa Ssengaawe. Naye mu ndowooza bwe twagenda tugoberera ebintu ebyo ng'omusajja kitaawe n'oyo Ssengaawe n'omwana wa Ssengaawe bebaatwala omwana oyo era bwe baamutwala ne bamutunda ebyo byonna biri ku mukazi oyo ne kitaawe yennyini ye Ssengaawe mwana yange. Simon.